alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Abenzikiriza endala nti mbabuziza kwenye mikwano anange essanyu banange Nalubega Madina atuzaalidde baby boy. Banange congratulations mukwano. Ya Allah mwana bannange ate katumuteeke musaala asobola okuba nga akula obulungi. Tukimanyi okyali mulwadde swiiti naye Allah ajja kuvuunusa embeera yonna. Bannange mpulira essanyu. Omwami SB4 mukwano webale nnyo, webalire ddala SB4, webale nnyo, webalire ddala okubeera n'omutima omulungi. Ffe nga ffe abantu tetulina kyakusasula wabula Allah yabakuddizaawo ante ekisinga obulungi ekijja mu ekyo kyokola mu butuufu ogwana ekisinga. Mukwano webale nnyo, webalire ddala. Abantu ab'enjawulo basimye SB4, basimye Mama Fiina era nga wogenda okubawulira mu maaso awo, naye ng'omukyala Madiina azadde baby boy mashallah. Naye bannange Mukama webale tuleetera SB4 Mama Fiina naye mwebalire ddala. SB4 webale tubeererawo ffe abanaku abatalina baffe. Banaye Mukama yeebale. Nalubega yasumukuse bulungi, webale muyiirawo omubiri Asiya ali mu ssanyu, webale teekako banaku ssanyu. Mama Faati webale, SB4 webale, Mama Fiina gw'oli mpagi nnene mu bulamu bwaffe Abanayuganda. Mukama abawe kye musinga okuyaayaanira mu nsi n'abawangaazi. Nammwe bye musize mubiryeko ebibala naye nga tusiima. Abatasiima abasaba SB4 embalirira mbu alya ssente z'Abanayuganda, ffe wamma tusiima. Push on, good work. Nze neewuunya omukyala Mama Fiina okubanga omukyala omu asinga abanene 100 omugaso mu ggwanga lino. Buli afunye ebizibu n'alaajanira Mama Fiina ate naye n'asitukiramu n'ayamba baasobodde, atalina kifo kyonna mu gavumenti. Kati ab'entegeera entono mugenda gamba beeka abala ssente nga mulinga abagamba nti byenzize ndaba mmwe temubiraba. Tulina abanene bangi mu ggwanga lino Uganda. Tulina abagagga b'omu Kampala abalina ebizimbe nga balina amayumba galiko n'ebisaawe by'ennyonyi, naye nga balinga be bagamba nti okugaba kwe kwabatira bamu ku bajjajjaabwe. Ne waaba wakugaba alina gwayongerako, agenda okukola embaga ya miliyoni 4 gwawa obukadde 100. Naye Mama Fiina atandikira ku muntu wa wansi. Abantu bangi ng'obulamu bwabwe okubaawo Katonda ayisiriza ku Mama Fiina. Era temulabanga mugamba musimanya mu Uganda gundi bwavaawo tetusalwa, gundi bwavaawo tetusalwa. Omukyala Mama Fiina bw'aliva mu ggwanga Uganda tuli batufiiriddwa omuntu atazzikawo. Nze mbabuulira. Era abanene b'omu Uganda mwenna temuswala. Omukazi n'abachalenjinga okumala emyaka emeka. Banaye Mama Fiina simanyi lwaki tebakuwana kifo mu gavumenti mpozi nga tokyagala. Kubanze ngamba gwo taliridde na busente bwaffe. Kati waliriddeko bwenkana wanga gwozi otupakira ezizo. Era Mama Fiina n'obaako ekifo kye weesimbako mbusimanyi okyagala. Bwe balonda ku Lwakutaano tujja mu kifo balondera ku Mmande ne tusimba layini. Katonda akuwangaaze.